Fokuba nebo wendale tukuchale kiramba abantu abakazi abakulifa tujje tutyamenga kubogwa wava kuncho paka igulo likutega madyo kana kufumbira bana amere twae tufunye omugisa ndikano bali kujja kutu wako ebogwa wane yokumpi twasima twasanuka tulijja kola ki kufuna gano madi aye bona busungu obutuge manga batu solo zamwe senta inge bogwa tujifunye dokufere kurugudo nayo na abantu bazira madi o wanoona bazira madi waire gabo agalutalo kale no buzibu bwo tulina obwa madi kimaze emyaka era okuva ku luguudo okwambuka okujjayo nayo n'ezira maadi ayi nze kyensaba nsaba buyambi eri ababaka baife abaide okutusabamu obululu okutina kutusaba okutusolozaamu obululu kubanga oba batusabye oba tibatusabye tububawa aye batuwambe tubeegayirire batusimire ku mabowa kubanga mabowa yegali wala kati kangeze nga mama wange oyo tasobola kutuuka yeeyo kutola eyo amaadi yegali kutolayo ekidomolokolaki kukireeta waka ate abataje kirala tulina ofumba tulina okwoza tulina okola buli kimu kati tufuna okusomoozebwa okutuli amaadi gali wano ate n'amaadi gano gatulaolwedde gatuleetera obulwaire ate buli kimu kiri awo kityo kya bbeeyi so batwambe batusimire kuki ebowa okumpi kumpi wano tusobole kwe n'okufuna kwa amaadi amayonjo tukendeze kunendwaire Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.